I'm happy that actually the girls have given the difference. Nothing happened really. Teams are different. We played last time, we played Djibouti. This time we are playing Eritrea. These are two different teams, meaning their game plan is different and we approach them totally different. Tufunye obuwanguzi okuva kumpira guno gwokusatu kuzannye nga tukuwa Eritrea goli bbiri ku bwerere. Kye tuba tusinga okwagala bubonero busatu era Katonda atuyambe ne tuba nga tubufunye. Game eddako tuddako okuzannya Tanzania, gye tusuubira nti game tejja kuba nyangu naye tugenda kutuula wansi tulabe engeri gye tunagikwatamu era tujja kumanyiza nga nagwo mpira tuguwanguzi.